Oweekitiibwa Wamala agamba nti Uganda erina omukisa munene okufuna ensimbi mu by'obulambuzi naddala eby'obuwangwa ebirabwako, n'asaba abavunaanyizibwa obutabityoboola. Obulambuzi mu nsi yonna kye kimu ku bintu ebisinga okuvaamu ensimbi. Statistics ze nnina nkadde naye ziraga nti mu nsi yonna mu mwaka gwa 2023 obulambuzi bwali bukola nga buyingiza mu ggwanika ly'ensi yonna trillions 9.9. Abateeka empaka za Nnalungi boogedde ku nteekateeka ze balina amateeka ganaagobererwa mu kwesimbawo n'ebisaanyizo. Mu nteekateeka eno abaana abawala tuba n'abaana bawala tetuba na bazadde, era nsaba bannaffe ab'amasaza twekenneenye nnyo bwe tuba tuleeta abantu tuleete baana bawala tetuleeta bazadde. Bannalulungi ab'emyaka egiyise babulidde bannaabwe abagenda okwesimbawo kwe balina okukola naddala mu nneeyisa era oluvannyuma minisitule z'emmotoka Kapyata egenda okuweebwa omuwanguzi. Tulina ebintu bingi bye twayiga ebikwatagana things about our culture n'ebintu ebirala bingi engeri gy'okweyisa mu bantu. Ku ttendekero lyerimu Nnalinnya Lubuga Agnes Nabaloga asabye abavubuka okuuma ebyobuwangwa kuba bisobola okubafuula abantu ab'enjawulo n'okwefunira ensimbi. Abadde ku mukolo abayizi kwe boolesezza ebyobuwangwa n'ennono nga bayita mu bitone okuli ennyimba, amazina, ebitontome n'engero. Mbakubiriza okwagala obuwangwa bwammwe yonna gye muva awatali kukwatibwa nsonyi. Abo abazze wano ndabye nga temulina nsonyi naye manyi nti eri abalala emabega abalina ensonyi mwena mbakubiriza ekyo mulabire ku bannammwe. Empaka zino zeetabyeko minisita w'ebyenjigiriza mu Bwakabaka Kotilida Nakate n'akulira ettendekero lino Joseph Walikuddembe abasibiridde abavubuka entanda ku by'obuwangwa. Naye n'ennaku zino Ssaabasajja yayongera n'agamba ebyenjigiriza saagala kubisaagiramu n'atandika amasomero g'abaana abato aga nasale. Beene nga yakamala emyaka 6 ku Namulondo yafuna ekirowoozo ekitandika ettendekero lino mu mwaka ogw'1999. Olwekyo mwaka oguwedde twasajjakula ne tuweza emyaka 25. Nnalinnya Nabaloga agulidde abayizi emijoozi basobole okudduka emisinde gya Kabaka egy'amazaalibwa g'emyaka 7. Ronald Kakoza yakusakidde Gulinya. Ssebo Nnalinnya twebaza nnyo ettu